yesuwe bali kubanga ochali ku Red Zone TV yonajyo sinzira kubanga jyo tulabira chokola cha mtawana nyugu atambula na fe wabula ategwe atanaba kubanga subscribinga nawe nyongero kujukiza ntikirira wansawo olabe ekigambo subscribe chikwateko kwata kadeka notification kakuyamba ko kubera nka kujukiza nota missing ansonga yonna singa Red Zone TV tuba tutadeyo omuchalo yugula baku screen iyo bamwita hona lebo Joyce Bagara Ntwatwa omuchalo yo yakikirira Mityana district ngomu bako omuchala mu parliament eye 11 kumanyi agechibina echa National Unity Platform iranga member wa NUP yandi baddo omujjuvu ona lebo Joyce Bagara Ntwatwa enaku zinozo na waliwo ekipapula ekyo kyolaba ekigenda maaso mu parliament ekyo kusayininga abaka pa parliament bayina okusayininga ku petition yeyo eyo kujja ba commissioners abana mu office zaabwe na kuba commissioners abo kuliko mukwano gwe ennyo amanyidwa nga Mathias Mpuuga era na yeye nyine mu bigambo bye yakakasiza ntinze sijja kuchawa Mathias Mpuuga olwokuba nti mwete mumwagala banayuga naye bamugamba issue si ya kuchawa Mpuuga era si ya kubera nti tetuwagala Mpuuga wabula ensonga ya kuteeka mukono gwo ku kiwandiiko ekirwanyisa enguzi ekiwandiiko ekyo kiriko omutwe ogugamba nti signatures for the motion for removal of commissioners Honorable Solomon Sirwanyi, Honorable Esther Afoyochani, Honorable Prosper Akampulira and Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ono nga gwe yategeezezza nti nze sijja kumukyawa olw'okuba mwete mumwagala Honorable Mathias Mpuuga abadde mukwano gwange okuva nga tetunnayingira na mu politics naye jjukira bino birala kati abantu b'Emityana bagamba nnyabo ffe tulaba tugoberera ebintu era abantu b'Emityana bamutabukidde bagamba Honorable Joyce Bagara nnyabo sayininga kubanga walayira okulwanirira eggwanga walayira okulwanyisa enguzi mu bintu bye walayira ekyo kyalimu twagala osayininge twagala teeka omukono gwo ku kiwandiiko ekyo ekigenda okulwanyisa enguzi abantu b'Emityana nga bakulembeddwa Honorable Isaac Atomusange ono nakugamba si mubaka wa parliamenti Honorable Isaac Atomusange si kansala taina kifo kyonna mu kibiina kya National Unity Platform wabula mutuuze mu Mityana North era nga gy'asinziira n'agamba nze nja kulwanirira enkyukakyuka nja kulwanirira eddembe nja kulwanirira obwenkanya mu ggwanga lyange mu mbeera yonna newankubadde siri mukulembeze newankubadde sirina kifo kyonna mu kibiina nga NUP wabula ku nsonga y'enguzi ku nsonga y'enkyukakyuka ku nsonga y'eddembe ly'obuntu nja kuyimirira nga bwe kisoboka nja kuyimirira ne pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kati ono asinzidde Mityana mu kitundu ekimu ku mukolo ogumu n'atabukira Honorable Joyce Bagara Ntwatwa n'amugamba nnyabo tukimanyi bulungi nnyo Honorable Mpuuga mukwano gwo n'abali abalala mikwano gyo naye twagala osayininge ku kiwandiiko ekyo kubanga tetulwanyisa mukwano wabula tulwanyisa buli bwanguzi Mathias Mpuuga abanga ali omu ku bali ba commissioners abana abeegabira ssente z'omuwi w'omusolo nga ffe tuli eno Mityana makubo si makole tuli eno Mityana tubonaabona nga mmwe mugenda kuwagira ate bali banguzi tetugenda kikiriza nga bannamityana era bamulagidde twagala oteeka omukono gwo ku kiwandiiko ekyo njagala nkuwa akatambi kano okawulirize naawe weewulirireko ebigambo bino nga webibadde wabula nga sinaba kubanga nkakuwa bwoba tonaba kubanga osubscribe nga nyongera okusaba kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kadeka notification kakuyambako kujukiza tuwe ekigalo olayikinge kubanga gy'okoma okulayikinga information gy'ekoma okubeera nga ate etambula n'omulala neebanga emutuukako soka uliza akatambi kano nzije tubeere nga tweyongerayo abadde kyogera nga muganda wange waali kikoze bintu taliiwo MP waffe ge twalonda bombi owabakyala owa district wamu n'owa constituency tulina challenge nene nnyo ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe lineeno obubbi busukiridde mu ggwanga lino obwogeddekawo katono naye tobugenze kamugye mu trukala abantu beeyagaliza ebitagwanidde babbi eggwanga balimazeewo nga bayita mu parliament commission mu bukiiko bwa work commission ne bapa ssente z'eggwanga ezaba zikolera ebintu bingi nnyo ng'ekkubo lyaffe erya Matte Mutetema gali badde likolebwako naye ssente onna balyandye amadwaliro gaffe agobwogalaba gali badde gafiibwako naye ssente onna balyandye amasomero gaffe begabanya ate nga tusasula ki omusolo kati waliwo kampeeni eriwo kiikoza bubi nti ona baagala taliiwo at the same time n'ekibidi netakola ki taliiwo mbadde mbawa message eno bakikole ti abantu b'Emityana oba abantu b'ekiryokya waneeno nga nze aboogera asobola okufuna akazindaalo kaneeno tusaba ba MP baffe abo bombi basayininge ku bbaluwa eyo egoba bakamishona abali ake ku lw'obulungi ekitundu kyaffe nkimanyi wano waliwo ba ambassador abaliwo waneeno
Mbade mbasaba mesa jibajitwari. Fetupa tuide na masa aviri. Huna lebaga tumutu nyulide. Tumusaba saini ingeko. At the same time. So ne muganda wafe. Chibedi. Huna lebo chibedi. Na yasa ingeko. Tuweka tuwa itibadu miru wabantu wa chitundu chino. Wabantu wa chitundu wasafari inga. Tumona. Redzone TV kuwali wevali kubango ekyagoberera nkakasa ebigambo biri mu Luganda olutegedde bulungi nnyo. Onalabo Joyce Baagala abantu abamugambe ebyo bantu b'emitiyana era bano bamu ku balonzi be bamu ku ttiimu ezaalwana ennyo oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu biri abiri mugumu okuduumira nti ewali manvuuli tikinga totikinga bas bano ne batandika enjiri bannange tulondeho Onalabo Joyce Baagala ntwatwa kakati bennyini bebatandiso mugamba bobanga ovudde ku mulama kwe twakulondera bobanga tugenda kukkiririza mu ebyo ffe bye tukkiririza mu ngaba namitiyana tetugenda kukkiririza nonsense oyo Joyce Baagala sayininga genda oteeka omukono gwo ku kiwandiiko ekigoba abali b'enguzi mu ofiisi zaabwe bobanga ddala oli ku mulama ogwo kutukiikirira abantu bano emabega kawo nakuwa akatambi nga waliwo abagamba Joyce Baagala ne ku ground totuuka ku ground tokiika activities z'ekibiina kya NUP ezimu tetukulaba yo tobaayo mu parliament tetukulaba anti oyine ebiteeso byoteekayo kakati mulimu kigwokola twakulonda kutukiikirira kuki nkugambye omusajja oyo gwenkulaze ayogera bino simu baka mu parliament omusajja yamanyiddwa nga Isaac Atomuzange omusomesa simu baka mu parliament si kansala ku level yonna taina kifo kyamaanyi oba kyakumwanjo mu kibiina kya NUP wabula mutuuze oba kyoyinza okuyita concerned citizen awangalira mu mitiana north era wano wenatandikiddwa okuwulira amaloboozi agagamba ti naye musajja gwe lwaki tojja ne weesimbawo ku bwa MP nojja n'otuwonya abantu nga bano ba Honorable Joyce Baagala ntwatwa n'abalala abakola ebintu ebifaananako bwe bityo omusajja ono n'agamba njagenda maaso n'okubanga neebuuza ku bantu naye nga luno olutalo olw'okulwana enguzi mu ggwanga Uganda dwo ngenda dduyimirirako Isaac Atomuzange omusomesa nga bw'atyo bw'ategeeza omukyala Honorable Joyce Baagala ntwatwa bwe yali mu kalulu ng'avuganya n'abamu ku bantu abaali ab'amaanyi era nga naye yennyini yali tamanyi nti ayinza n'okuwangula mu kalulu k'omwaka gwa 2016 Honorable Joyce Baagala ntwatwa ekyavaamu teyakyagala era akalulu kaamukuba bwe nnyinza okuba nga nkutegeeza gwagoberera omukutu ogwa Redzone TV mu kalulu aka 2016 Joyce Baagala nga NUP tennaba kubanga ejja teyasobola kubeera nga awangula ekifo kyonna mu kalulu ka 2016 omukyala amanyiddwa nga Honorable Judith Nabakooba Nalule eyali ku kadi ya NRM yamuwangula nga yafuna obululu 1,615 mu 2027 njagala wano owulirizeewo nnyo Nabakooba yafuna obululu 1,615 Honorable Joyce Baagala baamuwangula era yali talina na kirooto kyakubeerako mubaka wa parliament kubanga essuubi lye lyali limaze okubanga liggwaawo oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja n'ategeeza ab'emitiyana nti nsindise Honorable Joyce Baagala ntwatwa mwesize mu mwaka lulu kammwe abasajja ab'enjawulo n'abakazi ab'amaanyi ne basinzira ne bazifungiza ne bagali katumunoonyeza akalulu n'akuŋŋaanya olw'amaanyi agakkadi y'ekibiina kya National Unity Platform n'akuŋŋaanya obululu 1,614,633 jukira wano nga gwe mulundi gwe ogusoose okuwangula akalulu konna yali mukyala musomi w'amawulire ku NBS amasengejje wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amufuula omubaka mu paalamenti paalamenti Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bonna be yasindikayo babadde bayimiridde ku mulamwa ogw'okulwanirira eggwanga lyabwe okulwanirira enkyukakyuka nga balwana bayita mu paalamenti bangi batadde omukono ku kiwandiiko kino ekigoba ba commissioners bali abana bembadde nkugambako abeegabira ssente y'omuwoomusolo ezikunukkiriza mu kawumbi akalamba n'obukadde 7 Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ng'ali omu ku abo wabula olw'omukwano oguliwo wakati waabwe ne Honorable Joyce Baagala Joyce Baagala yakugambye sigenda kukyawa Mpuuga olw'okuba mmwe temumwagala omukwano oguli wakati wange ne Mpuuga gwava dda nga tunabana kuyingira mu politics bannamikyana bamugambye ffe tetulwanyisa mukwano gwammwe ffe tetulwanyisa relationship yammwe oba efaanana etya oba yakikaaki wakati wo ne Mathias Mpuuga ffe tulwanyisa buli bwanguzi mu ggwanga Uganda ab'emitiyana bamugambye teeka omukono ku kiwandiiko
ekigoba bali benguzi obampuga kwali obampuga taliiko obula obato tadde kiwandiko obato tadde mukono gwo ko kiwandiko kino ebinava yinzo obutabyagala fabe emiti anate tuli basanyufu abasajja bano n'abakazi bano nga bakulembeddwa mu honorable Isaac Atomuzange gwe nkugambye njono ye ku nsonga y'okulwanirira eddembe ku nsonga y'okulwanirira enkyukakyuka yasalawo okubeera ng'ayimirira musajja ali kikyala ku universities ez'enjawulo musajja musomesa ku masomero ag'enjawulo amanene ate nga musajja mutandisi wa masomero wabula yagamba nti nze ku nsonga y'okulwanirira eddembe sigenda kubeera ng'ate nsigala mu bitiibwa byange ngenda kuteeka wali choke bali ngenda kuteeka wali ebyale kikyalaze bali nzije negate ku bannayuganda tulwanirire enkyukakyuka kakati olwalunaku olwaleero ye yeesimbye oba yakulembedde bannamityana mu lutalo olw'okulwanyisa enguzi era ategeezezza honorable Joyce Baagala nga bwe tuli nti ffe tuli balonzibo twakusindika mu palamenti otukiikirire tukulagira tukutuma okolenga honorable Betty Nambooze okolenga honorable Zack Francis Butebi okolenga honorable Kalwanga David Ruchamuzi okolenga honorable Patrick Nsamba Oshabe oteeka omukono gwo ku kiwandiiko ekyo ekigoba ba commissioners abeegabira ssente ez'omuwi w'omusolo otherwise oyinza obutayagala bigenda kubanga bivaayo Red Zone TV kwoli bwe bali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira bwe bityo bwe bikyali Joyce Baagala tagenda kyagala ekimutuuseeko emitiyana kubanga batandise okumuvaamu ate ng'abantu abamuvaamu bantu b'amaanyi nnyo bantu banene Isaac Atomuzange kugambye omusajja ali kikyala ku universities ez'enjawulo ez'amanyi wano mu ggwanga zesijja kumenyera musajja mutandisi w'amasomero musajja munnabyanjigiriza awedde emirimu era singa abadde mu gavumenti ndoza yandibadde minister of education and sports wabula nga concerned citizen ku budde buno bannamityana batandise okulaajana nti ku maloboozi gano agatandise okkuvaamu wandibadde ojja n'otukiikirira era kyandibadde ky'amakulu nnyo n'obeera nga bino ebigambo at least naawe obiteeka mu nkola ng'osinziira mu paalamenti agenze n'abategeeza nti bannange gye muntuma tewandibadde buzibu naye musooke mulinde mala okwebuuza ku bannange era ssaawa zino we twogerera teweewuunya ng'omulabye honorable Isaac Atomuzange ng'agenze mu paalamenti era w'omulaba mulabirenga ddala Red Zone TV kw'oli si kuba kampeyini wabula nkugamba bigambo bannamityana bye boogera ng'era bwe babyogedde ku honorable Joyce Baagala bwe ntyo nze we mbireeta atanaba kubanga osubscribe nga kikole kiro nsawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification abirenga tomisinga nsonga yonna tuwuliziganye mu updates ezigenda okubanga ziddako.